alligator youth. You are the super youth. All the ghetto youth, this one for you. Mwebale nyo basebo ne banyabo anamazo betondera naye njagala kudamo betondera okulukubali ndisa ebanga edene nyo bweri tibasebo ne banyabo. Waliwo okutataganyizibwa ko tufunye ku macha kwesija gendamu naye mukirizo kwetonda kwafe okubaluisa basebo ne banyabo obudde bwa mwetu kutwalira dala ngechikulu. Era mu mbeera emu muzikirize mbategeeze nti oboli awo sandivuddeyo kwogera ku nsonga eno kuba fena fena tumanyi nti bino ebiboozi babirese kutataganya nsonga revolution ya fena kugezaako kutusala speedi. Naye kubanga era mmanyi nti waliyo bannaffe eyo abayinza okubanga emitima gyabwe gibenyise obanga beeraliikiridde olw'ebyo ebiyitiŋŋana ebikwatagana ku kusoma kwange n'emyaka gyange. Ensonga lwaki nsazeewo zije eno ensonga nayo ngirambulule mu butebenkevu. Naye okusooka muzikirize mbawe ku byafaayo oboolyawo binatuyamba okulaba obulungi ekifaananyi n'okutuyamba okufumiitiriza ku nsonga kati ze tuli mu kuyitamu olwaleero. Mu mwaka gwa 1999 Dr. Besigye yawandiika ekiwandiiko ekyali kikolokota gavumenti ya President Museveni. Ekyo n'ekiwandiiko kyatukyusa obulamu bwe embagirawo era ne kibukyusa olubeerera. Amangu n'embiro baamutwalirawo mu kkooti y'amagye ne bamuteekako omusango nti ayogedde ensonga ku platform oba ku mu mpuliziganya etali ntuufu. Mu mwezi gw'Oktoba omwaka gw'2002 bwe yalangirira nti agenda kwesimbawo okuvuganya kukulembeze bw'eggwanga, twali tulowooza nti oboolyawo ekiwandiiko kyafuluma kyamuleetera ebizibu, naye ate kino kyamuleetera nnyo ebizibu kubanga okuva ku olwo yafukira ddala omulabe wa President Museveni n'ebitongole bya gavumenti byonna byonna ebisinga obungi. Mu mwaka gwa 2011 nga wakayita emyezi mitono nnyo ng'okulonda kuwedde, Dr. Besigye baamukwata era ne bamusaako omusango ogw'okulya mu nsi olukwe. Gavumenti yagamba nti yali akolagana n'abayeekera aba DRC oba Democratic Republic of Congo. Olwali okuteebwa okwewerera n'okutiisibwatiisibwa okwali kutekeddwa ku bulamu bwe kwali kungi, yalina okudduka mu ggwanga n'agenda mu buwanganguse gye yamala emyaka ena. Mu mwaka gwa 2005 bwe yakomawo mu Uganda okwesimbawo mu 2006, kampeeni zaali zaakatandika ne bamukwatirawo ne bamusaako omusango ogw'okulya mu nsi olukwe ne bamusaako n'omusango ogw'okwata omukazi. Bwe baali bamusaako omusango ogw'okulyamu olukwe baagamba nti yali akolagana n'abayeekera ba PRA era ne bagamba yali akolagana n'abayeekera ba Koni. Ku nsonga z'okwata omukazi, gavumenti yagamba nti mu mwaka gwa 1997 emyaka mwenda egyali gyayise baagamba nti Dr. Besigye yali akutte muwala w'omu ku mikwano gye gwe baayitanga Joanita Kyakuwa. Waayitawo emyaka mingi ekkooti enkulu ng'erekulemberwa omulamuzi John Bosco Katutsi yagoba omusango guno era n'eraga nti byonna byonna bye baali bamutaddeko byali bya bukuusa, byali bya kugezaako kumukolokota na kumulima mpindi ku mabega. Kinajjukirwa nti musango ogwo gwe bateeka ku Dr. Besigye ogw'okwata omukazi eyali amwozesa kati yakulira akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Justice Simon Byabakama Mujenyi. Jeno Kaihula yali nnyo musango ogwo, n'olwaleero Commissioner Jeno akulira ekitongole ekisolooza emisolo Mwami Musinguzi Rujoki nabo baazanya paati y'amaanyi mu muzannyo ogwo gwe baali basibye ku Dr. Besigye. Mukaaga omwezi gw'11 omwaka 2005 Dr. Besigye ne banne bwe baali basibiddwako emisango egyo baatwalibwa mu kkooti enkulu okweyimirirwa. Ng'omusango gwali gukyagenda mu maaso, abasirikale bamukwata mmundu abaali tebali mu uniform naye nga bambadde ebyambalo ebiddugavu baalumbagana kkooti ne bagyetooloola era ne bawamba n'ebwe obusenge obwali bukwatibwamu abasibe abaali balindiridde okweyimirirwa. Era oluvannyuma lwa byonna okweyimirirwa kwalemesebwa kubanga abasirikale baayingira mu ofiisi zonna ne bazikyankalanya abo bwe baali bayita ba Black Mamba era abasibe bamaliriza nga baziddwayo mu kkomera. Omwogezi w'amagye mu kiseera ekyo Major Felix Kulaije yagambye eggwanga nti aba Black Mamba baali bateekeddwa ku kkooti
basobole okukwata aba basibe singa baba abateereddwa basobole okugulwako emisango emirala mu kkooti ey'amagye. Bannayuganda banyiiga ne balaga obutali bumativu ne basitula amaloboozi gaabwe era gavumenti kye yaddamu kwali kuwera nkuŋŋaana, kuwera kwekalakaasa na kuwera byonna byonna ebyali byogerwa ku muzannyo ogwo ku musango ogwo. Mwami James Nsababutuulo nga yali minisita w'ebyempuliziganya mu biseera ebyo yawera okwogera ku rediyo ku musango ogwo era n'alabula nti rediyo oba ttivvi oba empuliziganya yonna eneesangibwa ng'eyogera ku nsonga eyo yali egenda kugibwako layisinsi yaayo. Omulamuzi John Bosco Katutsi bwe yawa okulagira kwa kkooti ng'alagira balekeraawo okugulako emisango oba okubozesa Dr. Besigye mu kkooti y'amagye, Jeno Eri Tumwine yazimula ekiragiro kya kkooti ekyo. Ekkooti etaputa ssemateeka bwe yayongera nayo n'esala omusango ogwo n'eragira Dr. Besigye balekeraawo okumuwozesa mu kkooti ez'amagye. President Museveni yavaayo n'awera nga bw'agenda okulwanyisa okusala kwa kkooti okwo ng'akozesa amateeka ng'akozesa n'ebyobufuzi era yagamba nti agenda kulonda abalamuzi abakolagana ne NRM bwe baba babeera ku ntebe y'abalamuzi mu kiseera ekyo. Nga bwe mwalaba Dr. Besigye bamaliriza nga bamunominatinze okwesimbawo ku bwa pulezidenti mu mwaka gwa 2006 naye nga bamunominatinze ali mu kkomera. Okuva ku olwo bassebo ne bannyabo okubonaabona kwa Dr. Besigye ne banne bwe baali balwanirira eddembe tekwakoma kwagenda maaso paka olunaku lwaleero. Olunaku lwaleero emisango mingi nnyo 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 egimusimbiddwa egimuteekeddwako tasobola kujjukira mirundi gyakwatibwa. Emisango mingi egimuteekeddwako naye tewali n'ogumu gwali gumusinze. Mu mwaka gwa 2007 muganda we gwe bayita Musaasizi Kifeefe yafa oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa ennyo mu kkomera okumala ebbanga eddene. Bangi ku baganda baffe abalwanidde eddembe babonyebonye nnyo batulugunyiziddwa n'abalala bafudde era naffe wano tujjukira mwami w'omu ku mumyuka wa president wa National Unity Platform omwami Roxane Zedriga bawa deputy waffe Lina Zedriga naye yabuzibwawo era kati emyaka 20 taddangamu kulabika. Mu mwezi ogwokubiri omwaka 2006 gavumenti yaleeta omwami gwe bayita Kizige Moses ono yali mubaka wa parliament wabugabula county era nga yali mu wamagezi wa president oyo bamuleeta n'ateeka omusango ku Dr. Besigye n'agamba nti Dr. Besigye ono nga yali omusawo wa president Museveni mu nsiko naye baleeta omuntu n'agamba nti ebipapula kweyayingirira essomero lya Kitante secondary school mu mwaka gwa 1969 byali bifu. Ekyo nno kikulage nti Museveni bw'aba asazeewo okulwanyisa omuntu yeeyambula buli kitiibwa kyonna n'obuntu bulamu bwonna abweyambula bassebo ne bannyabo. Kyewuunyisa nti nno gavumenti yagenda ne mu kyalo kya Dr. Besigye n'efunayo abannakyalo ne bajja bawe obujulizi bagambe nti ddala Dr. Besigye yali teyasoma era ebipapula byeyali yakozesa emyaka 37 egyali giyise nti byali bifu. Naye nga bulijjo gavumenti ya Museveni ebintu bino byonna byereeta tekiri nti eba eyagala omusango gukusinge nedda baabagala kuswazaswaza baabagala kumalira budde mu kkooti baabagala kuteeka kubuusabuusa mu bantu abantu bakutunuulire nga babuusabuusa obwesimbu bwo. Ensonga endala gye njagadde okwogerako ekwatagana ku mbeera gye tuli mu kuyitamu olwaleero ye mu December wa 2004 mujjukira nti nno omulundi ekibiina kya FDC oba Forum for Democratic Change bwe baagezaako okuwandiisa ekibiina ky'ebyobufuzi abantu bangi nnyo baawagibwa gavumenti ne bajja ne bagenda mu kkooti ne bawakanya okwewandiisa kwa FDC ng'ekibiina nga bagamba FDC kibiina kyabayeekera. Baaleeta ensonga nga bazisimbye ku kabonero ka FDC ku mibala gyayo ne ku bintu ebirala ebyali mu FDC era oluvannyuma lwa byonna mujjukira nti omusango gwateekebwayo nga bagezaako okulemesa FDC
okunominatinga ba candidate. Bana Uganda banange, mfubye okuto tolabi nobyo nemi nebi afayo. Okusokera ddala nganjagala baganda baffe abato mu myaka. Abali abate nnyo bino ebintu nga bibeerawo basobole okumanya ekibadde kigenda maaso mu ggwanga lyaffe. Njagala bamanye ebyafaayo by'ensi yaabwe naye era njagala bamanye na wawe tuli basebo ne bannyabo. Njagala obasaba abasobola mugende musome akatabo ka Dr. Olive Kobusingye ke bayita The Correct Line. Oba musoma akatabo ka Daniel Kalinachi ke bayita Kizza Besigye and Uganda's Unfinished Revolution. Mujja kutegeera Museveni yaani bwe tuli mu kulwanagana naye. Mujja kutegeera omuyekera eyawamba ensi yaffe oluvannyuma lw'okukulembera olutalo lwatirimbula bamaama baffe ne bataata baffe. Olunaku lwaleero nga tufugira ku mudumu gwa mundu, mujja kumutegeera bulungi. Kiba kirungi nnyo ne tutegeera omuntu gwe tudiringa naye kijja tuyamba nnyo naffe okumanya steepu ze tulina okuteekinga. Ekyokubiri, njogera ku bino ebintu okusa ekitiibwa mwabo abatusookawo nga Dr. Besigye ne banne abaakulembera mu lutabaalo luno naffe ne batuwalo okumanya nti Museveni alwanyisibwa ate Museveni naffe tulina okakasa abanaddako nti si kulwanyisibwa bulwanyisibwa naye Museveni awangulibwa. Ekyokusatu era ekisembayo, njogera ku byafaayo bino nga njagala baganda baffe bonna bonna bamanye nti nno okusoomoozebwa nze ng'omuntu kwe mbadde mpitamu okuva olunaku lwe nayatula nti ŋŋenda kwesimbawo mu 2021 si bipya. Aa, bino byonna byonna bw'oba obigenderedde kabadde kagenderere kagezaako kutunafuya, kugezaako kubuzaabuza, kugezaako ekifaananyi kyaffe okukikubamu ebituli era nga bwe kibadde eri buli muntu agezezaako okugyayo mutwe n'ayagala okuwakanya efuga B erya Museveni. Njagala mumanye tibadikiteta babeera batiitiizi. Museveni mutiitiizi nabo baakozesa batiitiizi kuba amazima gazitowa nnyo era tebasobola geetikka. Kyovaolaba beekweka mu bulimba na kutiisatiisa. Bannakyemalira bonna kye basooka okukola bw'oba ogendedde mu byafaayo n'otunula basooka kugezaako kuwanguzi oba kusikiriza abo ababawakanya babeegatteko. Naye bwe kigaana ng'olubajjayo eryanyi lyonna. Era Mukama bw'anaaba mpadde obudde n'obusobozi biseera eby'omu maaso, nja kuvaayo ate mbatottolere bantu bameka na mirundi emeka gavumenti ya Museveni gy'esobodde okuntuukirira oba gye yafubwa okuntuukirira bwe baali bakyasobola okuntuukirira nga bagezaako nange okumpa ku ezo zi biliyoni ze babbye ku bawi b'omusolo bagezeeko okundongowaza nange okunteeka ku saidi yaabwe. Naye baamala kulaba nti tekisoboka, baamala kulaba nti nze sigulirirwa, awo ne basalawo bajeyo eryanyi lyonna lyonna ne basalawo banaabe ensonyi zonna zonna. Naye ng'oggyeko ekyo baganda bange, njagala mmanye nti bannakyemalira ekyokulwanyisa oba wiponi gye basinga okukozesa ate ekyennaku ge mateeka. Ng'oggyeko okugulirira, ng'oggyeko okutiisatiisa, bakozesa amateeka nga tuli yaabwe obanga ekyokozesa kubira ddala mu bazungu nga bafuga omwana w'omuddu gavuna efuga B mu apartheid South Africa paka ku Bashir, ba Hosni Mubaraka, ba Gaddafi n'abalala bakozesa teeka nga weapon ey'okunyigiriza bannaabwe. Okuva lwe twalangirira nti tutandise People Power Movement, gavumenti ya Uganda efubye okukozesa amateeka mu ngeri enkyamu ogezaako okutulemesa. Mwaruwa mujukira ngojeko ekyokunteekako omusango ogw'okulya mu nsolu kwe baagamba nti bansanze ne zi machine gani biri mu rumu yange newankubadde zaamala ne zibula ng'empewo. Banteekako omusango nze wamu ne bannange nti twakuwa emmotoka etayitamu masasi naye nti ffe twagikasukira ejjinja neyatika. Twakwata ejjinja limu abantu 30 n'omusobyo ne twasa emmotoka eyo. Yenjogera ya Museveni ne banne. Oluvannyuma lwa byonna banteekako omusango ogw'okuwakanya omusolo ku internet. Era olunaku lwaleero ntambulira ku zi police bondi ku misango egisukka 20.
Omwaka oguwedde ekitongole ky'omusolo ekya Uganda Revenue Authority kyandeetera bbiiru ennene gye sirabanganako. Ne bangamba nti batebereza nti nali nkola sente nnyingi nnyo naye ate nali siwa musolo gumala. Mujja kujjukira nti omwaka oguwedde era nze wamu ne bakulembeze bannange omuli mukulu Joel Ssenyonyi n'abalala bwe tubadde tukulembera ekisinde kya People Power baatutwala mu kkooti ne batugulako omusango ogw'okubeera nga tukulembera ekisinde kye bayita People Power. Mwe bannamawulire mukijjukira ekyo. Emisango egiteekeddwa ku nze ng'omuntu mingi nnyo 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 nnyo. Bataddeyo abantu ne banteekako emisango nga batandikira mu kugamba nti ettaka lya wano ekamokya we tuyimiridde olwaleero nti tulina mu bukyamu. Ne bagamba ne baleeta omusango nti amaka gange e Magere ndiwo mu bukyamu. Ne baleeta n'omusango nti e Busabala gye nnyina biici nayo ndiwo mu bukyamu. Well, buli omu akimanyi nti bino ebintu mbadde nabyo emyaka egisukka mu kumi naye ekyo tekiganye gavumenti wakati mu buswavu bwayo okuvaayo n'ereeta ebintu ebisesa ng'ebyo. Naye era mumanyi nti bino byonna biriwo kubanga nakigamba ate nga sikizaayo nti ŋŋenda kwesimbawo ate tugenda kuwangula Museveni mu mwaka 2021. Juzi wano bwe twavaayo ne tulangirira ekibiina kya National Unity Platform ng'ekibiina ky'obufuzi. Abantu abamu baavaayo ne bagamba nti twalondebwa okulembera kino ekibiina mu bukyamu mu bumenyi bw'amateeka. Newankubadde kiswaza nnyo ng'era bwe kiwulikika. Abantu be bamu baali ku press conference nga balina membership card ze baafuujinga byonna mu biina ku kamera nga ne bagamba nti bagenda kuloopa mu kkooti. Naye ate kyewuunyisa nti bwe bagenze mu kkooti okuloopa omusango ate zi membership card ze bagambye nti balina tebaaziwaddeyo era ne bagamba nti ekibiina mu kiseera ekyo kyali tekigaba membership card. Eno ensonga eri ngeri gy'eri mu kkooti sigenda gyogerako nnyo kubanga ekyo kkooti tekikkiriza kwogera ku musango nnyo guli mu kkooti. Naye era ndowooza mulaba obuswavu bwa Pulezidenti Museveni ne banne baakola nabo. Tuyina obukakafu nti ebitongole bya gavumenti naddala ebikuumaddembe be bali emabega w'abaana abantu be babateeka mu ssente ez'omuwi w'omusolo okugezaako okulwanyisa abo abagezaako okulwanirira Bannayuganda. Naye kituwa essuubi baganda bange nti ebintu bino byonna byonna tebyakasooka okukolebwa. Bino ebintu byonna byonna bizze tebimalaako era mbakakasa nti ku mulundi guno tebigenda kumalako. Ebyo byonna nga mazze obyogera baganda bange, ebyo byonna nga tumaze obyogera, njagala otwala guno omukisa ate okwogera ku nsonga ebadde mu mawulire, ebadde ku mimwa gy'abantu ebbanga lino lyonna lyonna eriyise. Mbyogeddeko waggulu nti buli gavumenti weweyagadde okulwanyisa abo abagivuganya wabaddengawo Bannayuganda abeereeta bo nga beetegefu okukozesebwa. Bangi baadde bannaffe, abalala badde ku bantu abatumanyi, abalala Bannayuganda ababeereeyo naye nga bo tebibakwatako ne baba balimba kasita baba nga babawadde ssente. Ku Dr. Besigye baakozesa bakyakuwa, baakozesa bakizige, baakozesa bagiribati alinaitwe, baakozesa byabakama n'abalala bangi. Ku nze muze mu balaba bwe bakozesa era ng'abalala nabo bakyajja. Naye njagala obakakasa mmwe basajja mmwe nti amateeka gali ku ludda lwaffe, Bannayuganda bali ku ludda lwaffe ne Katonda ali ku ludda lwaffe. N'olw'ensonga eyo tujja bba wangula buli kabadi ke muleeta. Bwe nasooka okwesimbawo mu Kyaddondo mujjukira bangi nnyo baagezaako okutulwanyisa nga batukubamu ebituli naye kyabakola bubi nti tebaamalako. Kati olunaku lwaleero bazze nga bawakanya buyigirize bwange nga bawakanya n'ebirala ebyo. So njagala kino mpozi nakyo okiteeka mu butongole nti bannange mu ggwanga eritambula obulungi, mu ggwanga erikulemberwa obulungi, abakulembeze balina okuteekebwa okubibwamu tooki. Abakulembeze balina okubibwamu tooki. Tewali mukulembeze alina kugamba nti talina kubuulirizibwako. Nange kennyini
buli mukulembeze aina okubulira okukubibwa mu touch buli mukulembeze aina okubulirizibwako na ye ngera bwenze mba nyonyola bogoberera bine bya mu 7 kuno si kubuliriza kuno kugeza ako kunafuya kuno kugeza ako kulima mpindi kumabega obulambu bwange bonna ngamwe bananga basinga abamanyi obulambu bwange businga mbulivinze mu maso gamwe nga mondaba mbulivinze mu kamera tewali kintu kyonna kyonna kikwata kunze kyesogeddeeko mu lwatu okutali mulundi gumu ekitali mirundi ebiri ekitali mirundi esatu naye olwa okusaba kwa bangi n'olwo okwagala mbinyongera te mukikube mu tochi nyongere mbiteke musana sazeo olwaleero natale natera mbeyo mbitekewo straight era ensonga ze zino wamanga ensonga esoka nze Kyagulanyi Ssentamu nazalibwa nga 12 omwezi ogwokubiri omwaka 1982 banzalira nkozi mukulu wange ali awo gwe bayita Julius Walakira ng'ono gwenzirako nga maama yomu ne taata yomu bamuzala nga 23 omwaka omwezi ogwe 10 omwaka 1979 at least bobo gendede kubiwandiko byonna byonna ebiri official ebibye so tewali ngeri osobola kungamba ndi ate nze banzala nga 12 ogwokubiri 1989 nga ate omuntu gwenzirako ng'omukyala yomu ye yatuzaala nga ye bamuzaala emyezi ena egyali giyiseewo so mukazi tasobola kufuna lubuto mu myezi in fact esatu n'ekitundu tasobola kuzaala leero ne wayitawo emyezi esatu n'ekitundu n'azaala omwana omulala natandika okusoma mu 1986 era nga nasomera mu Saint Mary Maria Goretti Nursery School ekamocha eresomero lyabeeranga mu kifumbira wali ne kati diri awo alumabeka wa kino ekizimbe era musobola oddiraba mwenna abasebo ne bannyabo nasoma P2 nasoma P1 ku City Primary School kati baliita Aria Primary School liri awo kamocha waguru era P1 najisoma mu 1987 P2 najisomera Kanoni Umeya Primary School mu 1988 eyo no gye nayigira n'okusoma esaala z'abasiraamu temunsanga ne mumpita omusiraamu nasomerayo busomezi P3 najisomera Kasaka Primary School ewaffe Gomba mu 1989 P4 ne P5 najisomera Kanoni Catholic School mu 1990 eyo no nasomerayo kuva mu 90 mpaka mu 90 mugumu P4 ne P5 najisomera Saint Aloysius Primary School e Bukalaji mu 1992 eyo no gye nali nga nsoma bulungi kitange n'asaba headmaster waffe ebiseera ebyo bamuyitanga Mr. Kato namusaba mu ssomero gye nali mbadde gye nasomera P5 Kanoni Catholic School namusaba anzikirize ndugye sitalinge nsobole okutuula P7 n'olw'ensonga eyo P6 najisomako taamu 2 taamu yasembayo najimala nasoma P7 era ne ntula ebigezo mu mwaka gwe gumu ogwo ogwa 1992 ne mpita ne ngenda mu senior 1 taata wange yabwebwa amagezi nga ali mu kujjuza fomu zange ez'okutuula P7 yaweebwa amagezi ng'emyaka gyange bagyongereko emyaka 2 gisobole okwatagana n'emyaka gy'abakandideeti abo abaali batuula P7 mu kiseera ekyo nga mwe muli ne mukulu wange gwenzirako Julius Walakira era eyo ensonga lwaki bwe nali ndigisalinga P7 baateekawo 1980 ekyo nno eyo ensobi gye nalina okutambula nayo empapula zange information ereme esobole okufaanagana nalina okutambula n'ekyo paka ku senior 4 naina okutambula n'ekyo paka ku senior 6 naina okutambula n'ekyo paka ku university ne wankubadde natuula P7 nga ni P6 maana tunasoma bulungi era ne mpita nenge na mu senior 1
Na ye, ngera bwemba nyonyode, tinaina okontinuinga, na ino gena maso, na yeyo mistake yaliye koledua kumpapula zange. Paka, emiaka, paka mumwaka ogwe nkumi ebiri. So, chino njagade umuchivajuki zenti tata wange, omugenzi kati JW Center, emiaka mwenda, ejise, mumwaka gwa nkumi ebiri mukumi. Aina interview je yakola eranga video recording yeyo jeri nga nyonyola engeri bino byonna byonna je byali bikoleddwa oyo yali kitange omugenzi JW Center e video eri available era tujja jiba wako ensonga yemu omuku bakulu bange Edia we waliwo interview je yakola emyaka 14 egiyise mu 2007 era nakinyonyola bulungi nga bwe nasobola okutula P7 nga ni P6 era nomu kubakulu bange Nyanzi mu 2008 waliwo interview jenalabye eranga naye yali achogerako nolwe ensonga eyo ene ensonga simpya ene ensonga teze lunaku lwalero lwali nali nyina okufuna passport nga mazokula bwenaweza emyaka 18 nga nze netegerera we nali mfuna passporti awo we nagenda okuterereza records zange zino nga ndi muvubuka wa miaka 18 olunsajja kudde era bwe nali mfuna passporti na sana swearinga affidavit eyali ecorrectinga obo bukyamu era obo bukyamu ne buterera okuva mu mwaka ogwe 12 kati emyaka 20 ejakayitawo nalabye abantu abamu ku social media nga bagamba tinachusa emyaka jange we nabadde ngenda kwesimbawo wano mu 2017 yagalo basaba mugende munonyoreze bulungi nnyo sende ze baba sasula okutulimirira muzikozese bulungi mukole research muleme kola nsobi ate zigenda baswaza mu maaso g'abantu ekikwatagana n'amanya gange nakyo nja kyogerako erinnya erimu wa sentamu nga waliwo single S edala nga waliwo double S na inga byonna byange nga enze kyagulanyi sentamu M eriko single S endala eriko double S baade bagufudde musango naye njagala obategeeza nti nayo neye ensonga twagitereza mu 2017 we nali ngenda okwesimbawo ku baka ba parliament nakola kye bayita statutory declaration nga amateeka bwegeetaaga era ekyo ne kiterezebwa era ensonga lwaki banominatinga okwesimbawo ng'omubaka wa parliament. Nagenda ne mu UNEB ne baverifyinga oba ne bekenenya empapula zange ez'obuyigirize era nazo nekenenye bazekenenya bulungi.